Sanyala dembi tundu bie chibu ye kulukudwa oru Entebbe. Abantu Okwekalakasa zoru fanyumala moto kukutomira omuntu n'afiira wo. Ate polisi neruwa wo kujia wo mulambo. Omusasi wa fe John Musisi alichibu ye nebisinga wo. Abatuze Okwekya wane bava mu mbeera bwe bati Okwekalakasa chivudde ku polisi okulemerera okutuuka mu budde okujja wo mulambo gw'omusajja atumiddwa taxi n'afiira wo. Akabenje kano agudde ku lugudo lwe Entebbe wanokumpi ne ku kikubo ekyamuka ku dancers ewali abakyala banekolera jange omusajja abadde ava ku side eyenu nga ku dancers ngasala adda ku buyi eri ewali emmotoka ezivu Entebbe okudde e Kampala taxi gyevudde ng'eva side ze Kampala emukubye n'emusukuma side eri ng'emubuusa ebyuma n'agwa ku luyi oluva ku mmotoka ezivu Entebbe okudde e Kampala era n'akalirawo omuntu ono atomeddwa ku ssaawa ng'emu ey'ekiro naye watutte ssaawa ng'emu n'eddakiika ezigwamu nga poliisi tennajja era embeera eyo yeewaliriza abantu okuva mu mbeera ne beekalakaasa ne baziba enguudo zombi basibye emmotoka eziva Entebbe okudda e Kampala ate era mu mbeera y'emu ne basiba n'emmotoka eziva e Kampala okudda Entebbe nga baagala poliisi ejje kubanga bagamba bagiyise bagikubidde amasimu nga tetuuka. Wabula oluvannyuma lw'okusibawo poliisi esobodde okusindika kabangalizaayo kubanga wano kinnya na mpindi poliisi gitwalira eddakiika nga 3-5 kubanga etuuse era kabangalize omulambo gw'omusajja ono n'eguggyawo ng'abadde atemera wakati w'emyaka 3-5 tabadde nakimwogerako kyonna wabula nga mu nsawo alinamu kapapula kasibirako zaala ow'emipiira gya Bulaaya. Kulwakinana 8:8 CBS FM Radio Lwasa Mayinja Musijoni wano ku lugudo lwe Entebbe. Ministry y'ebyensimbi n'okuteekerateekera eggwanga esambaza ebyogerwa nti gavumenti yasaze ku nsimbi zebadde erina okusindika ku miruka okukulaakulanya abantu eza parish development model okuva ku bukadde 10 okudda ku bukadde 25. Ministry egambye nti ensimbi zino tezigenda kukechulwa wabula zaakwebwa emiruka mu biwaguwagu. Minisita omubeezi w'ebyensimbi Amos Rugoloobi agambye nti emiruka 8 egyeteeseteese okutandika ne sabbiiti ejja gavumenti egenda kugiweereza obukadde 25 ezisigaddeyo obukadde 75 baakuzifuna misoolesoole. Minisita Rugoloobi agambye nti omwaka gw'ebyensimbi we gunaggweerako nga buli muluka gufunye ensimbi obukadde 10 ezaalangirirwa gavumenti. Ssente za parish development model zikyali 10 naye omwaka gw'ebyensimbi guba tegunaggwako kiuganda nti ekikumi kijja kuba kibaweereddwa mu biseera bino. In fact next week tusuubira okubaweereza obukadde 25 buli muluka buli parish kwezo saako ezinaabeera nga ziwedde okuregisteringa bulungi era nga ziyingidde system yaffe ey'ebyensimbi emanyiddwa nga IFMIS Integrated Financial Management System. Bakao kino bamanyi engeri gye bakikolamu era saako zibamala zaadivayizinga engeri gyeyinza okuyingira mu system. Minisita Rugoloobi era annyonnyodde nti n'obukadde 17 ezaalina okwewa buli muluka mu mwaka gw'ebyensimbi oguwedde 2021-2022 nazo zaakusindikibwa eri emiruka era embalirira enyongereza ya buwumbi obusukka mu 10 yaakawanjulwa eri paalamenti ensimbi zino zisindikibwa emiruka egyo egirina okuzifuna. Ku nsimbi ezitubanjibwa ku bukadde buli 17 mujjukire nti ezimu zaasasulwa endala zigenda kusasulwa zonna zaalibadde zisasulwa kubanga zaakomawo ku consolidated fund naye mumanyi nti ensimbi okuva ku consolidated fund tumala kuyita mu prosesi ya paliamenti ey'okuza appropriatinga ey'okuziwaayo tetusasaanya nga paliamenti emaze kukkiriza n'olwekyo kitegeeza tulina okudda okufuna supplementary okusobola okusasula balansi oyo ali ku miliyoni 17. Parish ezimu zaafunako omukaaga tulina oziwa balansi waazo asigaddeyo wa miliyoni nga 11. Wabula Minisita Rugoloobi yali agambye nti gavumenti tegenda kulinda bibalo by'ekitongole ekya Uganda Bureau of Statistics ekivunaanyizibwa ku miwendo n'ebibalo ebibalo by'ekenda okwesigamako by'ebyo byava mu disitulikiti.
kinajikirwa nti ekitongole ekya ubosi kyalabula da government okulindako okusama nkola enteekateeka ya parish development model okutuusa nga kimaze okukunganya kalonda n'ebibalo byonna ebikwata ku bantu abatuufu beetaaga okuweebwa ensimbi ezo. UBOS egenda compiling information ekwatagana ne parishes ezo. Amaka household gasangibwawa, wealth ranking yago, ensimbi gafuna zenkanawa, ewe information egenda kutwala akadde. Kutugamba nti tulinda information yeyo abantu bajja kufuna sente. N'omwaka gw'ebyensimbi guyinza okutugwako nga tetunabawaaki sente. Twasazeewo katukozese information eva ku district. Kubanga ku district buli district osangayo local government. Local government eyo erina baplana, erina bastatistician, district commercial officers. Kamalabe na Buganda cha Hospital Maiga abinani sebirato na tayayolekedde Bungereza ne Scotland yagenda okusisinkanira abantu b'omutanda abali eyo oluvannyuma lw'okusisinkana abazzukulu ba Buganda abali mu South Scandinavia munsi okuli Norway, Sweden ne Netherlands. Abantu ba Kabaka abali mu Scandinavia Kamalabe na yabawadde amagezi okusiga ensimbi mirimu egy'enjawulo wano ku butaka omuli okulima emmwanyi okusiga ensimbi mbitaafu bya Buganda eby'enjawulo n'okwagazisa abaana ennono n'obuwangwa bwa Buganda. Bw'abadde akomekereza obugenyi bwe Katikkiro agambye nti embeera z'abantu ba Kabaka mawanga gy'abadde zisanyusa kyokka n'abasaba obutasirikira biteeseddwako mu nsisinkano ezo babitegeeze n'abalala. Njagala okubeebaza enteekateeka okutwaniriza okukunga abantu era njagala okubeebaza okutulabirira ebbanga lye tubadde kuno tetuwuubadde naye okusinga byonna okulaba tusobodde okulaba abantu mu nsi eno. Ekikulu kye mbasaba yawulidde obubaka bwaffe buli alina ky'ategedde kye tumusaba y'abaabeera omubaka waffe ku muntu munne mu bitundu bino ebya Scandinavia obubaka butuuke kubanga era abantu bonna tetusobola kubamalayo naye ababaddewo babadde bamala okusobola okutuusa obubaka. Obubaka obwo bwe bunaasaasaana kijja kutuyamba ffe n'okutambulira awamu era nkakasa kijja kutwanguyiza kaweefube gwe tuliko okuzza Buganda ku ntikko. Mwebale nnyo, tusiimye nnyo. Minisita omubeezi w'Obwakabaka avunaanyizibwa ku nsonga z'abantu ku nsonga za gavumenti ez'ebitundu era avunaanyizibwa ku bantu babeena abali ebweru wa Buganda Oweekitiibwa Joseph Kawuki atendereza obumu obuli mu bantu ba Ssaabasajja Kabaka n'abakuutira bongere amaanyi mu bibiina ebibagatta. Njagala okwebaza bannaffe abantu ba Kabaka ab'e Scandinavia olw'okwaniriza obulungi Katikkiro ate n'okutambulira awamu ng'abaana ba Kabaka abawangaalira ku mawanga. Tulaba nti emiganyulo mingi gye tufunyeemu tubadde n'obuwanguzi olw'okuba nti mukoledde wamu. Era tubasaba kiseera ekiddako mwongere okunoonya abaana ba Kabaka bonna abatannaba kwegatta ku mugendo gw'okukulaakulanya Buganda okulaba ng'edda ku ntikko mu mbeera zonna n'okubongera okubatuusaako ebibiina abazimba okumanya ensi nga bw'etambula n'ebitugwanidde okukola okuzzaawo ekitiibwa kya Buganda. Tubeebaza nga tulina essuubi nti kati tutandise olugendo olujja ojja kwongera okwenyigira mu mirimu gy'Obwakabaka ate n'okusinga we kibadde. Membrane kajimwakiikiridde omwami wa Kabaka atwala essaza Scandinavia Nelson Mugenyi agambye nti obugenyi bwa Katikkiro n'abakulu abalala buguddewo essuula empya ery'enkulaakulana y'abantu ba Beene abali ku mawanga. Ng'abantu b'essaza Scandinavia omuli ensi Denmark ne Iceland, Norway, Finland, kone Sweden ate awamu ne Netherlands, tusiimye nnyo era tusiimye bwongerwa kubanga tubadde n'ennyonta okumanya ebiva embuga. Weebale, tusuulira mwoyo temujjanga okwo era Beene mugambye nti tusiimye bwongerwa. Ssebo Katikkiro, tusaba Mukama abakulembere kumanya olugendo kino kibadde kituuza wakatambulako kitundutundu naye tusaba nnyini ggulu abatambuza emirembe. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa. Dembe lyo ery'obwebange. Dembe lyakutuusibwako Cortez Multi Freshener. Ha, nzijukira mutabani wange bannanga bamujeya nnyo olw'okuwunya akamwa naye ne bandagirira eddagala eriyinza okumuvumula. Ye Cortez Multi Freshener. Bw'oba olina ky'olidde oba ky'onywedde nga tekiwunyisa bulungi kamwa, fuyiramu Cortez Multi Freshener kawunye bulungi olunaku lwonna. Asangibwa mu supermarket ne pharmacy zonna era yakakasibwa National Drug Authority. Cortez Mouth Freshener. Mwah.
Ngabali wamu ne Sahara mchuzi mixi. Akanzari ya kazi toye mfazo. Nezifuno buo mio busukurumu. Sako Sahara tanga wiziti. Ama jani agawa chaiwe dekende. Na yena afuno buo mio butagambika. Biaka kasiwa UNBS. Ngabili maduka gona. Akachiko konaka parliament kaino buyinza. Okulagira polisi okukwata yena abazimu debira gido byako. Nga muna mateka George Musisi wanyonyula. Eteke lirungamya enkola y'emirimu mu parliament obulu chikole gwango lukulu liwa akachiko konaka parliament obuyinza obufana nako n'obwa koti enkulu mukuyita obokubusoya soya ebibuzo obokunganya obujulizi eliyo mujulizi yenna kitegeeza nti senga akachiko kakonoka kuyita n'ojema akachika kwa sobulu kuandika ichibaluwa chabaita uomulabida mkwate oba arrest warrant era n'okwatibwa n'oletebwa maso gako yobo kulagira ofisi yo nobo mtu yeno kulete bibu obujulizi bonna bwalina kunsonga ebebulizi bwako. Bannakibiina kya Democratic Party yabakulirwa omubaka wa Buikwe South Dr. Philip Michael Lumebayiga balinnye mu kyoto beweza okukola wakatiisa olwaki bayise enteekateeka ezikolebwa Ssenkaggale wa DP era minisita wa ssemateeka n'essiga eddamuzi Norbert Mao okutuuza tabamiruka w'ekibiina mu nkukutu mu kibuga Fort Portal mu disitulikiti y'e Kabalole. Bagambye nti bagudde mu lukwe olwa mukama waabwe Norbert Mao nti yafunye ensimbi obuwumbi busatu zagenda okukozesa mu nteekateeka eno era baneetaba mu ttabamiruka oyo be bokka abakkaanya n'endagaano Mao gye yakola ne mwami Yoweri Museveni. Mu lukuŋŋaana lw'abannamawulire lwe bakubye ku Speak Hotel mu kibuga Kampala, bannaddiipi nga bakulembeddwa mu mbaka wa Buikwe South Dr. Philip Michael Lumebayiga balabudde bannakibiina bonna obutakkiriza kuwubisibwa kubanga ensimbi nnyingi eziteekeddwawo. Okubeera nti muli bakulembeze ku nkiiko zino ne babeera nga bakuweereza ssente ezo ziri osirike togenda Fort Portal nga 2526 mubalekere ekintu kyabwe batambulemu n'engatto zaabwe baleme genda na kibiina kyaffe baleme kukozesa mmwe okumalirawo ddala Democratic Party. Twagala okubakakasa Democratic Party kakungo kakonge kakukubo ajeekoonako yaagwa. Lulume era annyonnyodde nti bakizudde nti waliwo ekigendererwa eky'okusaanyawo DP n'okulemesa bannakibiina okwesimbawo naddala wano mu Buganda ebifo byabwe bitwalibwa ekibiina ky'NRM kyokka. Kamiya kasozo mukuba akwanaganya emirimu mu kibiina kino agambye nti bagenda kuweera okutuuka nga banunudde ekibiina kyabwe. Zudde nti waliwo olukolebwa era waliwo omusimbi omunene nnyo ogufuniddwa okuva mu NRM nga guweddwa mwami Mao ne ttiimu ye nga gugenda okugulirira abamemba Democratic Party n'abakulembeze bonna era nga bakutegese olukiiko tabamiruka olwa National Council olugenda okubeera mu Fort Portal. Eky'omukisa omubi bagezezzaako nnyo okwawula okusinga n'abantu ab'omu Buganda nga tebabakkiriza kubeera kadino kya mukisa mubi nnyo naye abantu bonna bayise okuveebwe twakubira omulanga nti bagenda kubagula era bagenda bawa kasente kuba bakafunye naye mumanye ekibiina kya Democratic Party kishundibwa. Wabula omwogezi w'ekibiina kya DPOP Okolelo Amanu ebyogeddwa banabisambaze. Ekyo ekyo Fort Portal sikimanyi naye waliwo obukakafu nti National Executive Committee, Parliamentary Group ne National Council egenda kutula omwezi ogujja. Ensonga lwaki tujitute mwezi ogujja? Twali tulowooza nti omwezi guno tugenda kufuna ensimbi okuva mu Electoral Commission era ze tukozesa okukola emirimu gy'ekibiina ziva mu Electoral Commission saako never well wishers abalina emitima emirungi naye tetunafuna muntu yenna mwetefutefu kutuwa sente z'okutuuza organism. Na bwe kityo tugamba nti olw'okubanga twalemererwa okutuuza enkiiko zino omwezi guno tewaliwo kubuusabuusa kwonna, tusuubira nti ensimbi eziva mu Electoral Commission zigenda kuba zifuniddwa omwezi ogujja. Obwakabaka bwa Buganda busimye nnyo abantu ba Kabaka ne bannabyobufuzi nga mubatwalidde olw'okuwagira ng'enteekateeka ez'Obwakabaka ez'enkulaakulana ne busaba abantu b'omutanda obutakoowa. Olwaleero ensimbi obukadde 19,197,000 ze zireeteddwa embuga mu nkola ya lwalo lwange okuva mu ggombolola ya Mutuba 11 Malongo, Mutuba 1 Buwunga, Mutuba 4 Kiyebe, wamune Mutuba 17 Nabigasa, Mutuba 19 Kasasa, tusimbudde BCBS Pewosa Kakuuto ne Shefadi High School mu Buddo. Bwabadde akwasibwa ensimbi zino Mbulange Mengo, omukubiriza olukiiko lwa Buganda Oweekitiibwa Patrick Lwaga Mugumbule ajjukiza abantu ba Kabaka nti enkola ya lwalo lwange yakyeyagalire naye nga ya nnono. Era tubeebaza okujjumbira enkola eyo. Yaliwo dda era erina okubeerawo kubanga yeekuumye Obwakabaka. Bwe mujja muno wano muba muzze waka
atebyo bye mukola bye biyimiriza obwakabaka bwa Buganda. Kubanga nga bwe mumanyi nti Obuganda butandikira ku mutongole. Omutongole ekyekyalo kiri ekyaffe kyennyini kye tukuliramu ne bujja nga budda waggulu kugombolola ew'omuluka ow'essaza ne mulyoka mujja wano e Mmengo. Abawuliriza wa Buganda era minisita wa gavumenti ez'ebitundu Oweekitiibwa Christopher Bwanika akubiriza abaami ba Kabaka bakozesenga ebiwandiiko by'Obwakabaka ebituufu mu zirukanya emirimu okwewala emivuyo mu buweereza bwabwe. Twagala abaami banyweze nnyo obugunjufu mu byonna bye bakola okuggyayo ekitiibwa kya Kabaka gye batambulira mu nnyambala, kwegamba nga omuntu yenna bw'atunira omwami wa Kabaka alabira ddala ekifaananyi ekyo ekya ssaawasa ya Kabaka. Era n'enkozesa y'ebiwandiiko nga letterheads n'ebirala, abaami mu magombolola mukozesa empapula ezo zokka eziva eri abaami b'amasaza, kuba abaami b'amasaza bazifuna butereevu okuva ofiisi za gavumenti ez'ebitundu. Mbaka mu Palamenti akiikirira Kyotira Geoffrey Lutaaya akubiriza abazadde okukuliza abaana mu nnono n'obuwangwa eggwanga lwe linaafuna abakulembeze abalimu ensa. Omuyuka owookubiri owa Pookino Paine Toyiga avumiridde enkola ey'abasikaawo okutundanga ebintu by'abagenzi omuli n'ettaka n'ekiremesa abantu ba Beene okwetaba mu bulimi omuva ensimbi eziwera. Bajjajja ab'obusolya nga bakulemberwa jjajja omukubiriza w'abataka baatuyambye ne bateerawo ebbaluwa entongole mu kwabyolumbe. Kati bannabuddumu ab'amagombolola abagatwala mutegeeza abaami ba Kabaka bonna okuva ku mutongole nti ennyimba ezaafunye ennambika entuufu empya zaabizibwa nga tuyina ebbaluwa entongole. Eno erimu amateeka agalina okugobererwa oyo agenda okwabyolumbe. Si bino ebibadde bigambibwa nti tukutaddeko gwe musika gwa gundi ye n'alowooza bamuwadde kutwala biki. Kati waliwo ebbaluwa mugyettanire okuva mu bajjajja ab'obusolya tusobole okukuuma ebintu byaffe. Mbaka akiikirira Lwenge ey'obugwanjuba Muhammadi Muyanja Sentai asabye gavumenti essaawo enkola ennungamu eneeyitwamu okulwanyisa enjala mu bantu ng'eteekawo ebyagi n'okuwagira ennima ey'okufukirira ebirime. Minisita w'ebyobulimi ettaka obutonde bw'ensi n'obusuubuzi mu Bwakabaka Oweekitiibwa Hajjat Mariam Mayanja Nkalubo avumiridde nnyo abaana bannambi abafuuse bangalo bunani abataagala kukola buli kadde ne beekwasa nti babanja federo. Oweekitiibwa Mariam Mayanja Nkalubo bino abyogedde alambuzibwa omwoleso gw'Obwakabaka ogw'ebyobulambuzi Buganda Tourism Expo 2022 oguyindira mu Lubiri e Mmengo. Twasalawo nti ffe katukole federe ey'ebikolwa era ebikolwa ebyo ndowooza mubiraba. Ekyokuddaawo okutandika okugamba twagala federo, twagala federo, federo banagikwata ne bagibawa bwe bati federe ejja kuva mu bikolwa nga bagamba nti Buganda ekolera wamu, Buganda yakoze kino, Buganda yakoze kino, kati Buganda yakoze omwoleso gagadde ffenna nga tuli ki, nga tuli bumu. Eyo ye federe ey'ebikolwa era tetukyali mu federe. Federe mtuwe federe ani anajituwa, ani ajirina. Federe mufe, edafe tujo jetu sako, Aja miska komo ministro mbezo vyo bulimina ya falasi davagenda mori soguno, baseyo nyomo yubabeko chivaigayo. Mbuloji, inaba nabone vajumbira, inaba njangano kumewaza. Na yate, tuve wano, ngatu inache tufu ize, ngajaja watu gambie. Kutu sinkana wano, ainache atunda, achiraga, na ainache ayakalo kukula. Na ye achigula. Tumbasaba, yetulaba wano, nga tugamba, tuleke gamba nti okulambula kulaba okudda kunyumia. Tugambe nti okulambula kulaba okudda kukola. Atomu kubiriza ulichukula bataka abusuli yao, mutaka na mama Augustine Kizito Mutumba, akowode abazzukulu batanatuuka mu maaso guno okuwaayo olubulu ekigere kubanga ebyokuyiga ebiriyo ntoko. Omulembe gwe tulimu gwa kumanya, mmanya tuli mu kugabana information. Butugabana okumanya kuno kutuyamba okumanya nti ewe ndiba neetaaga emmwanyi eri gye bayise airlights. Ndi isingana wa gundi nekituyamba okwongera okubeera abagagga. Oyo atamanyi ajja kusigala nga buli kaseera yeekutte ku ttama agamba nti ebintu bizibu. Omwoleso guno ogugenda kukomekkerezebwa ku Sande nga 28 omwezi ogwa Muwakanya era ng'okuyingira abakulu 15 abate 13. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanira. Wanywedde kacayi ka modernity akawomu, gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX 625 kati nno gyeyune okuva mu Uvrage Ebanda.
Timu ye kwange yomuzanyo gw'okubaka the She Cranes olwaleero yeebazizza omutonzi olw'obuwanguzi bwe yatuuseeko mu Bungereza mu mpaka za Commonwealth Games ezaakagwa. Okusinza kuno kubadde mu lutikke na mirembe era She Cranes ekulembeddwa pulezidenti w'omuzannyo gw'okubaka babiri ekityo Sara, ssentebe wa boodi y'omuzannyo gw'okubaka Honorable Margaret Zwa. Ate okusaba kukulembeddwa mu musumba Reverend Samuel Muwonge akulira ebyokubuulira enjiri mu bulabirizi. Abazannyi ababaddewo okulwa She Cranes ye Nora Lunkuse, Irene Eyaru ne Sandra Nambirige. Reverend Muwonge agambye nti abantu bangi bagenda mu masinzizo okusaba Katonda kyokka olutuuka ku buwanguzi ne beerabira okumwebaza, bw'atyo kwe kwebaza She Cranes olw'okujjukira omutonzi n'agisabira ekwate ekifo ekisooka mu nsi yonna. Babiri ekityo Sara agambye nti obuwanguzi bwe baatuukako mu Bungereza bwayamba Uganda okukiika obutereevu mu mpaka za World Cup ez'omwaka ogujja mu South Africa era kinoganyiza nti beetegefu okuvuganya mu mpaka zino bakomewo n'obuwanguzi. She Cranes mu mpaka za Commonwealth Games yakutte ekifo kya kutaano mu nsi yonna era obuwanguzi buno bwasitudde Uganda mu nsengeka nga yeekulembedde ku ssemazinga wa Afrika. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsday Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa. Gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza e Nansana. Abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo, essimu 0702-699-337. Muliraane Kenya waliwo ekibinja ky'abannansi ekyesitudde ne kiwawaabira Bungereza mu kkooti etawulula emisango egy'okulinnyirira eddembe ly'obuntu ku lukalu lwa Bulaaya olw'effujjo libagamba nti lyabakolebwako Bungereza mu mirembe gy'abafuzi b'amatwale. Emisango bannakenya gye bavunaana Bungereza bagiroopye mu kkooti eyitibwa European Court of Human Rights nga mu gyo mulimu n'okubanyakako ettaka lyabwe ne balisaako ssamba z'amajaani. Abaloopye emisango gino ba bika bibiri, ekika kya Talai n'ekya Kipsigis ebisibuka mu ssaza Kericho Abangereza gye baasinga okuteeka ssamba z'amajaani. Bano balumiriza nti ekiseera ekyo kyaleka abantu baabwe bafuuse empomu nga byoya, abalala momboze mu nsi yaabwe, enjala yabalumanga n'ettaka egimu lyonna Abangereza balyefuze, amagana g'ente ge baalina gaasaanirawo ddala olw'okubula omuddo ogw'okuliisa ente. Balumiriza nti abantu baabwe bangi baakwatibwa ne baggalirwa kyokka newankubadde baayimbula mu 1963 nga Kenya efunye obwetwaze ettaka lyabwe teryabaddira n'okutuusa kaakano era ettaka eryo baliriko nga basaatuusi. Abakiikiridde bannakenya mu musango guno bategeezezza nti mu gw'okutaano mwaka guno baagezaako okutuukirira minisita wa Bungereza ow'ensonga z'ebweru nga tabaanukula, wabula yo gavumenti ya Bungereza etegeezezza nti tennatuusa kubaako kyeyogera ku musango ogugiggudwako. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabasa Fama gaagano. Mu mawulire ag'empona, omusajja abadde tasalikako musale yakyamudde Lebanon olwaleero bw'azinze banka nga yenna aswakidde abakozi n'abateeka ku mudumu gw'emmundu bamuwe akamomeke. Musajja mukulu Bassam al-Sheikh Hussein asanyalaze ekibuga Beirut ekya Lebanoni bw'atuuse ku banka ne bamumma ssente ze bulijjo z'atereka mu banka eyo songa abadde azeetaaga okujjanjaba kitaawe mu ddwaliro. Mu mwaka 2019 gavumenti ya Lebanon yasawo ssente ezesalira omuntu z'atalina kusukka nga agenze okujjayo mu banka olw'akatuubagiro k'ebyenfuna akaava ku kunabuuka kw'ensimbi. Amawulire gategeezezza nti omusajja ono olwatuuse mu banka ne bakamutema nti ssente ze z'ayagala tebagenda kuzimuwa, kwe kujjayo emmundu n'atulisa ebyasi mu banka abakozi bonna ne badduka. Kitutte essaawa musanvu ng'omusajja awambye banka, abakozi n'abagikulira bonna ne babuna emiwabo. Oluvannyuma maneja waayo yasibye omwoyo n'akomawo n'amukwasa akavanga atakonna nga bwe yakasabye era tewali gwalumizza. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Emirimu gisannyaladde mu bitundu by'ekibuye ku lukuuto oluva e Kampala okudda Entebbe. Abantu bwe beekalakaasizza oluvannyuma lwa mmotoka okutomera omuntu n'afiirawo ate poliisi n'erwawo okuggyawo omulambo. Ministry y'ebyensimbi n'okuteekerateekera eggwanga esambaza ebyogerwa nti gavumenti yasaze ku nsimbi z'ebadde erina okusindika mu miruka okulaakulanya abantu eza Parish Development Model okuva ku bukadde 10 ezaabasuubizibwa okudda ku bukadde 2.5. Ministry egambye nti zino tezigenda kukecyulwa wabula zaakubaweerezebwa ngambiwago.